Nga Kampala ekyalina ebizibu bingi ebyokugonjoola, bakansala kati nabo basimbye kuuli nga baagala emisaala gyabwe gyongezebwe okuva ku bukadde 3.5 bwe babadde bafuna. Bano bawadde ensonga nti nabo emirimu gye bakola gyenkana n'egy'ababaka ba paalamenti n'okusingawo kubanga balina obuvunaanyizibwa bungi mu bitundu bye bakiikirira. Okusinziira kwa myuka omuloodi wa Kampala Sarah Kanyike, tekiriimu sitaani okusaba okwongezebwa omusaala nga yagala omusaala gwabwe guleme kuva ku misolo egikuŋŋaanyizibwa okuva mu Kampala gyokka, wabula ne gavumenti ya wakati ebeeko kyekola. Eva ku local revenue yokka. So those double standards nzendoza zirina okuvaawo. Bwe tuba nga kansala ne batekiniko ffenna tuli wano on behalf of the central government, omusaala gwaffe ffenna gwali badde guva wantu mu sourcing eriemu. Ne technical person afuna omusaala part of it esinga obunene eva mu central government, part entono neva mu local government. Nebo tuka ku emoluments z'aba councillors zonna ziva ku local government. Ye Minisita wa Kampala Betty Kamya akiriziganyiza ne bakansala okwongezebwa omusaala ng'agamba emisaala gy'abakansala gyagerekebwa mu mwaka gwa 2011 nga basinziira ku buwumbi 3 obw'omusolo obwali bukuŋŋaanyizibwa buli mwaka, kyokka kati omusolo gweyongera nga guli obuwumbi 8 buli mwaka, naye ate omusaala gw'abakansala tegwongezebwanga era n'abasuubiza okutunula mu nsonga eno. Ssente zaagerekebwa mu 2011. Kaakati myaka 6 gye gyakayita. Ate nga ssente lwezaagerekebwa luli nga tusolooza biliyoni nga 3 naye katusoloza biliyoni 8. Kwegamba ssente zo zeeyongedde, n'olwekyo kyetaagisa ensonga yaabwe okugitunulamu. Mbasuubizza nti mu bbanga eritali lyewala nja kuba ngikozeeko ensonga yaabwe, naye nkyagala okwebuuzaako katono Executive Director, Minister of Finance ne Minister wa Public Service etteeka bwe lyagala tukole ki tukwataganye wamu. Wabula bakansala abamu tebalina ssuubi nti omusaala gwabwe guyinza okwongezebwa kubanga embalirira ya KCCA yasalibwako okuva ku buwumbi 5 okudda ku buwumbi 3. Kati logically Segirinya nganze sobola kubanja musaala nti munyongeze nga ate budget already emaze okusalibwa nga ne projects ezimu zibadde zivunaanyizibwako KCCA enguudo kidipo projects bikizo zonna zaayimiridde. So nze simanyi nti omusaala gusobola okwongezebwa naye before nga budget ennaba kubeera nga eyisibwa. Gye buvuddeko eyali minisita wa Kampala Kabakumba Masiko wamu ne minisitule y'abakozi baagerekera emisaala gy'abakansala ku bukadde 3.5 buli mwezi era nga zino ze baagala zongezebweko. Grace Nantale Kakoza, KTV Amalindirire.